Zamani ya gangi bampita Ella. Mm. Wakati nzendi wano India era ntunda kabozi. Ni India kuna kulumba America nga ntunda bina. Obali zibi ya nibyo na. Kati lwaki togenda mu America ngero ogenze kutunda kabozi. Ani kati njagala okwebuuza ku thank you so much. Njagala okwebuuza ku ishe nyini nyini kubanza kugoberera nnyo YouTube buli kimu. Anti ngamba lwaki kati lwacho oroza nti oyagala genda America otunda kabina. Anti kati onanso yonche njagala okwebuuza ku nsoba n'ogenda America nga nsobola okutunda akasolo. Onanso nyocho ogera bwende chukuba olumu. Kati gwe bagabe mbuna abagenda mu America babera batunda bubina. Tulowoozesa nti baba bajja mwanguyiza ngatunda ng'obali lesbian omuwa visa kijja kwangu wa kyetubadde tulowoozesa. Nga ogenda genda ku embassy oba government nze ntunda kabina bampe visa ng'ogenda bagamba oti. Za tusobola okukola pepa nga tuli ba lesbian kiki eki kibe kitya. Anti kati linda ko nati njagala soka kumanya idea yammwe. Nti kati mwe mubadde mugamba nti mugenda nti mwagala mukole pepa waka. Nga pepa waka wa mwagama nti no imwe muli batunzi ba kabina mwagala embassy bawe nti mwagala embassy bawe visa mugende mu America mutunda kabina. Nga pepa wako yani ayinza okuba wa visa mu ngeri eyo. Njagala kulumba America naye nga ntunda kasolo oba tako oba ki oba lesbian buli kitumu nze ndi redi kati njagala okumanya gwe tinta kumagezi ekyo gala ki kukubidde oba tako oba kasolo oba lesbian kwebyo kirungi ekisookera ddala teriyo visa gye bagenda kubawa oba gye bagenda kukuwa nti otunda kasolo oba otunda tako nga bw'ogambye tekiriyo. Era teriyo nsi ekuwa visa ng'ogisabye bw'otyo. Naye ng'ate era ensi nyingi ezikkiriza bamalaaya. Okugeza Netherlands, Switzerland. Kwegamba nkugereza ensi ezikkiriza era nga zigaba layisinsi ku bw'abamalaaya. America kituufu bamalaaya gye bali naye simanyi oba bagaba layisinsi. Ensi ezigaba layisinsi kitegeeza omulimu ogwo babeera baagutongoza. Naye kaakati igwe kiki ky'osinziddeko okugamba nti oba kabina oba ttako byonna mbitunda. Anti ngamba lwaki nze mbadde mmanyi. Ky'ogamba nti bamalaaya bonna batunda akasolo ne batunda n'ettako. No. Sikwekirati kati ebintu ebimpya waffe Uganda obimanyi tuzadde abaana ate nga tetwasoma okitegeera kati gyegyo emirimu egiriwo gye tukola. Kaakati n'ekirala? N'ekirala? Abantu abazungu abajja okubagwa temugulwangako bazungu. Ate ne bindi gye bali tuzina bayindi. Okay. Kati lwaki temukyusaamu ne muva e India ne muyingira ensi nga ze Dubai, ze Turkey? Dubai ba dipotinga. Ano kusinga ne India, wane India si kyangu ku dipotinga. Anti e Dubai ba dipotinga naye? Obeera n'emikisa mingi nnyo gisinkana abazungu. Kubanga abazungu bangi nnyo abagenda e Dubai okuwummulamu. Era nina bannayuganda bangi nnyo bamalaaya e Dubai nga bafunye abazungu ku nguudo nga bagenze okukola emirimu gyabwe egyo gy'okwetunda ng'abazungu babaagadde babawasizza babatutte mu America, Canada, Bungereza babaleese mu nsi zino naye nga bo abazungu bali bagenze ku holidays bangi. Okusumbirwa kufuna abasajja sinye tubadde tugamba tufuna sente nga zaffe ngaffe abakazi ba independent ladies kwetonda kufuna sente period. Kituufu anti kaakati nze ndi ku kintu kye mwogera ekya visa. Nti kijja kwanguyira nnyo. Omuzungu oba omuntu abeera eno kusabira visa nti oli mukyala wo ba girlfriend we. Kati bwe bitu bw'otuukayo gy'ogenze n'oweekyusa n'okola ebibyo.
Obo ntegede bulungi. Tuchitegede. Nti awo tojja na kumenyeka na kukola bipepa waka bichirichi. Kuba omuzungu yaba kutwala. Tuchitegede naye nakyo ekikulu kiba kyangu ekyokufuna omuzungu sikyo. Kyangu nnyo ng'oli Dubai. Kuba bangi nnyo era kyangu nnyo ng'oli Take oba Kata booti awo. Egypt. Take deporting na ye. Bangi nnyo abaana abaliyo nga bafunye balina solution bangi. Yes. Era nze muli mbadde ndowooza nti ekyo kye mwali badde mubaza. Musoke Dubai, Take oba Cairo, Egypt. Kuba abazungu babeerayo bangi nnyo kati tugenda mu ssama. Abazungu babeera bayitirivu nnyo. Naye ate ekibuuzo kyange n'ekirala. Kati gw'olina emyaka emeka? Enkaagala ndeke nnyini nze. Nze nina emyaka 19 ngenda kuweza emyaka 20. Ate nga gw'ogambye mbuno waleka abaana e Uganda. Yes. Nina omwana omu mulenzi. First born wange. Kati omwana omu. Omwana omu yakwetunza. Igwali n'omwana omu. Anti kati tuli mu kwogeramu. Kati bizibu kiddala ekiyinza okwetunza ng'olina omwana omu. Be sincere. Tata w'omwana wange Serebu. Ate wanjogere saa zino wekikugamba kiyinza okukuba omutima yafa n'okufa. Yali ani? Tata w'omwana wange yali maze radio. Era kati omwana agenda myaka 6. Tumiti nga kabalagala. Ate ng'era ono alabirira ne famire. Era nga alabirira famire. Baganda be. Kati omwana wo aba famire ya maze radio bamumanyi. Simumanyi, tebamumanyi kera saagala bamumanye kuba namufera taata omulala. Kati taata omulala yamulabirira. Yamulabirira tunaye kati saa zino yatandise okwekyanga kati nze maama nze taata ku famire yange buli kimu nze. Kati n'olyoka ongamba mbu tosobola gwe kulabirira mwana w'omu. Omwana asulabirira kubeera mulabirira. Nsobola naye obuzibu bwe nayedimiza yabuli weuti. Nze maama nzita ku famire yange. Maama wange tuli abaana 6. Naye yabalabirira. Naye nze abalabirira. Kati n'owaayo obulamu bwo olw'okuba oyagala okulabirira baganda. Yes, n'obuwaayo kubanga njagala bamaama nga abeere bulungi, baganda bange babeere bulungi n'omwana nga abeere bulungi. Y'ensonga lwaki najambwa malaria just wamala nasooka bukola first time. One India. Kwa nasoka ningeleko mba usimedi Saudi Arabia ni malayi miyake vidi. Ningele Dubai usimedi ni malayi miyake vidi jemi yake. Na kati nguwa ni India mbuwa malayi. Nero aso wanye gala famire yange vire bulungi. Kakati. Oya gala kunga manti mbuwa malayi ya boko zetu kwa tanga koku milioni 10. Nalizi kutume kamu. Kati bobe ranga lio kuteku sente zisuke milioni 10. Kyogamba capital wa milioni 10 takukolera business n'obeera happy nnyo. Njagala ssente. Nze nga nze zimbezaawo. Anti uwulirizaamu mukwano. Ongambe gwe kennyini nti wali okuteko ku milioni ezisukka 10. Ne milioni nga 3. Yes. Gwe okimanyi nti no bawala banne e Kampala. Bazanyisa milioni 4, milioni 5. Ati kyo kunyonyodeye kigala kugamba. Ezo sente ziba ntono. Ezo sente ziba ntono. Njagala business nga sente nyingi nga nina emmotoka nina amaka gange ndabirira omwana nkuba kye saagala famire ya Moze. Ekitegere kuba nasiba taata omulala ate afaayo okusinga Moze bwe yankola. Kitugani yansanga mu kibala ntumiti nga bikiyo kitegeera. Kati toyina sirimu. Nedda.
na kakati kukubializa tisizange nenzi kulaga kubana kekebeza omwezi guno gwe nyinyi okuwede after 3 months nekebeza walwo malaya atayina sirimu Nedda, omanyi lwaki mbabuuzizza? Kubanga nze kye mmanyi nti n'omuntu asobola okujja n'akugula n'akutwala ewuwe n'akugamba mbu nno nze njagala BBC. Kati ka nkikubuulire kino. Nayina omunaigeri eyangula n'agamba ati full night ngangula nusu kaka wano. Nusu kakaga kawano gye mutwala 3-5 gyewaka ekiro kimu. Bwe natuuka yo gayina ng'amba ayagala kuzina kitwe ne mugamba sigenda kuzina kitwe nze nzinisa kapiira. Gayina nkuba. Okukakananga omwana alese poliisi. Okukakananga muletedde poliisi ne bamusiba. Naye nga kitwe kye kiki. Naye nga kitwe kye kiki ensobi zino olaba kati liiso lyange era kati jasi yakagwamu red. Nze sizina kitwe. Kobeego ngula wanulaaka ze miliyoni 5 eza wano sikuzina kitwe. Kaakati kyoyagala okuŋŋamba. Nti waleeta otya poliisi ng'ate tolina layisinsi yabwamalaaya. Fayiro gw'omala okola fayiro ne bagamba zigenda ku treatment ne bakuta gwenkya gw'amanyi oba oddayo batoddayo kiri kugwe. Kuba gulodo abasibe abanigeria abasinga ne bakola mu kuba gainzi gwe nakubisa bamukota ne laptop oba otegeera. Nali mazoba wakavaana akanyama n'akasaba byonna bo nga oze bamaze okula nze newe saddayo ku polisi ete binkwata mukwe nali mazoba wa stage. Omanyi nze ononsonyiwa mukwano. Nze ndi realistic. Nze ndi realistic. Yes, mani yo gane bitali yo byonna bigatta. No wajiriza no wajiriza. Ira katufetu buli nze njagala genda tunda tapu. Oba tapu babwa malayo bali zipe ni buli kimu azilonga amoke. Nsa yo nguli ke. Mama sister uliriza kyemba dengeza ku kugamba. Nti ongando ogende ongando yine miaka 2. Ongando yine miaka 2. Emyaka abiri gy'olina myaka mito nnyo. Wakati 12 Januari 2004 gy'ozaalibwa. Yes, y'oli mwana muto nnyo. Kati kankubulire sister, munnange emikisa gy'okufuna sente mingi nnyo ate gitya nze edimizanze kino kankikubulire tonaye njagala sente. I need money. Anti kati nze ndowooza wali badde okubidde edi essimu okumubuuza nti omanyi Edi ntuuse ntya mu America, Bungereza oba Canada oba wa, naye nga ngenda kupanga bulamu naye nga nze siku encourage nga kugenda kukola bwa malaya. Ate agana nkole emirimu ki Edi? Emirimu gyabula nze sasoma nakoma mu kya mukaaga nazaala omwana nga nnemyaka 15. Abakazi bonna abali eno bakola ate bagagga. Kwe kinyinyini ky'oyagala abakazi abali eno bannayuganda kye balina. Sirika Edi, mpulire. Nze nakoma mu kya mukaaga nakisomako ttaamu ne ttaamu tusaakituula. Siri oluzungu lino olumala naye sibitegeera bulungi. Kaakati wulirizaamu. Donny Zera abeera US kati. America. Naye yasoma? I don't know. Okay. Kati nkuleteddeyo kubanga gw'omanyi. Mukwano abantu bangi anti bad black yali Uganda talinyangako nnyonyi. Alinyaza Dubai ebyo bisiisise ebyo simanyi Malaysia.
Nenjogera kuzine ensi za bazungu. Munango omuntu ne yakoma mu piwanu ajja mu nsi zino natuuka eno nasoma kakosi kayagadde. Bida endi simba wakati ekintu kyenjagala kiri kimu. Njagala kugenda mu America nga ndi mbwa malaya oba ensi yonna. As long as it's not Saudi, it's not Malaysia. Asia, eh? Yes. Okay, kakati, kati nze mbadde ndowooza. Tunuulira ku nsi ya Netherlands. Kubanga obwamalaya babuwala isinsi era babukkiriza. Gye twagala isinsi zirimu amakulu. Otunuulira ensi nga Switzerland. Switzerland. Obwamalaya babukkiriza. Otunuulira ensi nga France oba Italy. Naye obuzibu obuli ku nsi ezo buli bumu nti bw'osiiga muntu sirimu bakusiba mayisa. Ku myaka gy'olina egy'abiri. Gwe mulimu ne wamange nakimugambe ole mugamba ndi India neetunde nakyakimanyi kati kikyekyo kyenate famiry eyo kukitegeera. Maama wo nakkiriza. Ate anaakula kinza amulabirira nze yamuzimbira nze maama nze tatulina kukikkiriza. Ne maama naye mujooga. Ate tujooga ti edi misala gakubuulire. Yeye embeera yeyo Uganda yammwe mwemuwagira Museveni nawe mwenyini omuwagira abaana tulyeno twetunda tukomba bupiira tubonaabona kati nga kyetukombesa kondomu leeta obukombeera obukomboyagala ssente musajja gamba nkomba tosobola kukomba nga tekuli olina kusaako kapiira okombekomba awo omusajja sente ze ziggweyo amaze okukomba ekisolo nga tetukomba nga tekuli abayindi gwe obamanyi oba awunya tebanaaba ne bannange baanammwe kati tukole ki wangi ayagala tukole ki gwemulimu mugamba maama najja mbwa malaya neeba nseti nga nekyo gamba najja sikimanyi ti njija mbwa malaya nagamba mwana wange kinonga maama olina kikugume nagamba nkitegeera mwana wange ate edi olaba nsala n'ebigambo nti baleeta abakazi nga tebamanyi edi teriyo bwe baleeta mbwa malaya nga tamanyi ekyo kyomumbajja beefuula bwefuusi. Mukama wange yangamba ojja indiyo ojja kwetunda njagala yakisinya emiliyoni meka abiri ageewaka newe muwabira ku embassy ya Uganda namugamba teyangamba yangamba nja kulaba Australia apakatekamu n'ekituufu naye ngaali yangamba amazima teri gwe baleeta mbwa malaya nga tebamanyimba kulakuba tusirika sometime kiki ky'otamanyi tukalaba kimanyi anti nedda emyaka gyo gyempitiriddeko gyebali abato abasingana kuzenga tebazaalanganako nekati mwana wabulenzi namuzaalamu stupid injotoyo oyo ledi omoze alinganga n'amatako mukama ajja musha n'omuliro mazoyoajja kubonereza oyo matako olaba namumitinga nemugamba redio nina omwana wo bwokimanyi naawe tuli mu social media ngenda kuwa sente ndwepa miliyoni bbiri kunga lunsirisa nga manyi miliyoni bbiri nga nzibuza kukwata wano nzigirira wiiki emu nga nzikute ne wiiki emu njogedde nyingi noona ku nsobola ozizina embweyo olunaku abasajja bakugulanga bameka kisinziira mulimu bakasoma webabula mulimu webajja olusi ne babanga bataano olusi mukaaga olusi kumi olusi basatu kisinziira abasajja kumi nga bakwebakako olunaku kumi nga bakwebakako olunaku tuba tunoonya ssente edi yes olusi abasajja kumi mukaaga kisinziira ku lunaku ate nga buli musajja alina amaanyi gage yes n'abayindi si nnyo edakika zibanga asatu agize nnyo mukama abankuumire muleme kufa. Mumuulidde Eddie Muzaaya mutabani wa Alice Nakakande bawa Rita Tata Jaden Tata Vilemba Mugatari Kosino.